yabagamba nti balina okuwandiika ekitabo ekyo n'okusookera ddala mu lulimi Olungereza. Abasomesa abeegattira mu kibiina kya Uganda National Teachers Association Union mu bufunze UNATU babakanye ne kaweefube w'okubunyisa enjiri y'okwagalisa abazadde okusomesa abaana baabwe mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Can read this book and know about their village's history. Nagamba kirungi ddala kitabo kino musobola kiteeka mu masomero abaana baffe ne bajja ne bakisoma ne balabira ddala ebyafaayo. Akulira entambula y'emirimu mu kitongole kino Robert Gonsinze mu nsisinkano gye babadde n'abazadde ku masomero okuli erya Kifuyo ne Jami Primary School agasangibwa ku kyalo Kifuyo mu ggombolola y'e Buyinja mu disitulikiti y'e Namaingo ategeeza nti tebakoma ku kyakulwanirira misaala gy'abasomesa kyokka wabula n'okuyambako ku bintu ebirala ebikyusa ku byenjigiriza. Ebintu bino nga tukozeseza lipooti season twagenda okukizuula nga disitulikiti y'e Ruwuuka n'ey'e Namaingo nga zisoma bubi nnyo nnyo. Ku lipooti ya fulumya ya 2012 zaali zitandikira mabega ne tugamba tutandika n'enkola ey'okutendeka abasomesa gye tuyita in service training ne tutandika okusomesa omwaka ogwenda abasomesa 8 twabajja mu disitulikiti ya Namaingo. Omukwanaganya w'emirimu mu kibiina kya Canadian Teachers Federation ekya Canada Beruce Daven asabye abazadde b'amasomero gombi okutuula bawandiike ekitabo kye bagenda okujjuukirirangako ekyalo Kifuyo. Abazadde beeronzemu olukiiko lw'abantu 10 nga lukulembera omukulu w'essomero lya Kifuyo Primary Amis Kibira era omuzungu Beruce n'asalawo okubatwala eyiganga ku Bishop Wills batendekebwe n'okubafunamu ebirowoozo. Okuzuula bizibu ki ebiruma ekitundu kino ekireeteire enkola embi mu by'okusoma mu kitundu kyaffe kino. Omusomesa kikubeera kyangu nnyo kutuleesinga. Olukungaana luno lwetabiddwamu n'akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Namaingo Naikao alabudde abasomesa okukomya omuze gw'okwebulankanya ku masomero. Kirwanirira byandegeresa kutereera so bukyuga ekyatambula n'ekirondoola disitulikiti ibiri baabonekene baapafominga obubi mu Busoga interest yaibwe kuba Busoga neekusinga okola bubi. Ate poliisi e Kayunga etegeeza ng'omuze gw'okunywa enjaga n'okukozesa ebiragalagala ebitabiyinza nga bwe gweyongedde mu masomero era nga kino kye kiviirako abayizi okweggunga entakera. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Kayunga Johnson Kiyonjo yategeeza bino bw'abadde ku ssomero lya Kanjuki SS e Kayunga mu lukiiko lw'abazadde olutudde okulambika essomero eriyimiridde oluvannyuma lw'okuggalwawo gye buvuddeko. Kandi nabwe mbalabula noba waka waliyonga enjaga ng'eyo nabyo mubyogere. Akulira ebyenjigiriza e Kayunga Alivudoya akuutidde abayizi beetalina amasomo g'ebyemikono kibasobozesa obutanoonya mirimu nga bamaliriza okusoma. Twagala babeere nga basobola okwekozesa nga bakozesa n'abantu abalala. Kale bayinza okutandikirawo ne basoma certificate mu bintu ebyo ne bagenda nga beeyongerayo mpola mpola. Sawulo Okulira ne Musa baliko ebasakidde guli lino ku Bukedde TV 1.